abanza lwe luyimba olupya okuvewa Eric Mugwanya yeah. Tusuubira mikolo tuzakati mikolo ate tunatero mikolo jigenda yeah tocha banja kekayimba akapya okay tocha banja oluvanyuma lw'emyaka nga mukaga tugambye mukaga myaka mukaga olese tocha banja katusubire nti Eric sinzide ya ejo mukisubire kube nyimba nzikoze so far sawe eno nina album namba ewedde okukolebwa okay nyimba ngenda zito omwaka guno era nsaba buwagizi bwammwe mwena abatulabe okay atwawulira kawo pastor we yafira nga Nabbi agamba nti boolyawo bandi bagenda kujizaawo okuboolyawo nga amanyi g'omwami ono ge yateekawo gajjukirwe mu ngeri ng'eyo wafunako kasimu akasimu nakafuna naye nga womanyi kakati bw'ogamba nti Nabbi azeewo bandi oba ani ha nabiradda nga tekisoboka ate nga lwaki tekisoboka amanyi gayiga oba yagenda nago naye nga kyandibadde kirungi singa ebezeewo naye kizibu kyogamba amanyi gayiga Nabbi okusinziira ku manyi ga ge yateekangamu tegakyasoboka Nabbi tasobola kigezaako yakolanga naye emyaka oboolyawo yafuna skills yazifuna neyiga yali ayagala ate ng'ayina ne ssente oba Nabbi aze ne strategy ezindala anyway simanyi naye nalabanga tekisoboka ng'era ndabira ddala tekiyinza tekijja kusoboka kuba abayimbi ba revival abamu tebakwatagana toyinza bagatta kati gwe n'ogaana buganyi nosalawo naye ng'okiraba kati asani toyinza mugamba nti jangu tukole tosobola mwami bamweyana nedda tosobola nga tosobolera ddala Pedro Matovu uyo yagenda ne Pedro mwali mu Uganda mwali tani mu Ebonizi ali eyo nawo sigalo mu Ebonizi nawo sigalo jali n'ekiraba ali mu Ebonizi dama likiraba ali mu Ebonizi Je bali ayo mwe bonus. Valentine eno fena tugwerewe ku club obligato omuzanya kali amagwa mu bisenge abazanyi ba romantic bona aromatic entertainment omumuli mwa medirubo wa Florence Nampi. Dana na watanzi Jamila Kalunji slight mulimira na abalala banji nyo abaromatic bebagenda okubeerayo nga bali wamu ne Serena Butter Chris Evans Maulana Drain Pisila Lisa Ray G Male Musa ku Valentine's Day akuzomwezi nga 14 ku club obligato atena kuzomwezi nga 19 na 2 oja kubasanga ku theater La Bonita okuingira mitwalo 3 ne mitwalo 5 wagula ticket yo okolechi osirike gwegula tiketi yo osirike semaduka gagadde mu kibuga Kampala wakati yetaga omukozi okolanga a supervisor mu supermarket eno ngagenda okolanga supervisor mu supermarket eno oyina okubeera ng'olina emyaka 3 n'okudda waggulu era ng'olina diploma